Kusasira ekigambo kye bayita politics akimanyi. Basose nno kumunyonyoloza sekendi zinga 10. Basose munyonyola. Namugamba kusasira gende wa olanya. Fule tugenda kujja muri mu mbeera nnungi. Namugamba era mudembe kyuko deyo. Njagala banne ekibiina ekimutwala bamuzze yasome. Abantu be Masaka. Ababadde biased ku nkola ebanyigiriza. Kusasira nako ka video kakagamba nti nga toyiweza milioni 10 twali nsonga lwaki wagira NRM. Echo kye kimusasuza era kye kimubeeza muki mu NRM movement yokutegeera kusasira bali bantu baro baduulira omanyi baluku okutegeera kuno kuzibu nnyo kusasira bw'omuntu yano bwa kusasira bwe teyenkana MP wogo wakere nkya n'olonda awe kalungu aino kwogera mu digwa sabuni gwe bawe motoke ye milioni ebisatu gwe bagulira amasuuti gwe bapangisa office mwe batatuula ebyo bonna mwe bannansi temubimanyi mujja kuba big eye abagenda okunoonya emmere essente za chapati essaawa ya leero omukulu ono speaker olunaku luno yafuli anateekeddwa okufa kituufu nina omululu gususe Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mujeba leko baganda bange mwenda. We musinzira okubera nga mutulaba yenze Sakozi Faruku. Tuli wano program makati eri powered by Bexo Investment okusinzira wali e London, mu kibuga London wabera. Bamwita Bexo Investment. Chirimanyi. Ndi wano ne basajja bange mawa. Tugenda tembatema ebintu bingi naye nga tetunatema alafa ngambye emitwalo atano. Tugule ku sabuni simanyi bamuseera nnyo simanyi ebintu babiseera akoze mu kyamakulu alafa na logo mmanyi alafa na logo mtegera bulungi nnyo atuwaddago mujjukira mu biseera bye nambole siyo yo ya nambole wa tugende nambole lelo siyo yo kasawe ba kasaye kona wamuzisinga nako siyo yo amanya gange nze maharuna ebyo mbambi teekamu bannange ndi musajja asaga saga kakali nsaba omuntu yenna gwe mba nsagiddemu oganti amawaye bwatyo mbe musajja musazi saazi okitegedde so saba kubeetondera alafa bobaba oti batukoze oyambye nnyo naye kansabe era nabantu bakkirize zonna nzitwale kati neyanjule weyanjule amanya agange nze mawaharuna omulungamya weggwanga ku programu eno era nsaba okutumira abantu bonna abatulaba njagala okutumira Shadia Nandese nti nkwagala nnyo ne ntumira Rusi e Canada nti munnange nkwagala nnyo Sapilo walabiseko wazeri ensi ate nokola ekintu n'otunoonyako ekyo nno kirungi nnyo banne Sapilo yakomyewo tubadde tumwebuuza wano ku mukutu nga tumwebuuza programu aliwaliwa ne Sapilo abadde n'ebimutawaanya naye kati wali njagala okutumira omuntu yenna yenna nga bakuwa obuyinza naye ng'obukozesa bubi. Wayi alafaanana gwe kyakoze kirungi. Yebale nnyo yebale eddala tusiima. Webale nnyo yeyagere kiwategedde mu sabuni yali nnye. So nga webale kuzikwasaganya. Pozi ne Shapiro. Shapiro twamulabyeku n'addawo ku kitiima amulaba Shapiro. Nga tunoonya nagaba naye manoonya muli mikwano gye naye nina ebinsumbwa kaffe kale kasita oli bulungi tukwagala oli bulungi nti kale nze Duncan ambasada wa Bexu Bexu yukawo empologoma tewali mulala amwenga nga aliyagu omu andabire Suzi amugenye tumutumiddeko mu mbozi mukati naye ntumira ku bakyali bange bonna okuli Ruth Ekaunada nentumira Kathamaria mu US Nabza US nentumira ko ne kubachali bange bonna bonna ku Simon kwali aleku mpozi namba sada abafumbira ne mutumide ko olugetake ne kungu Simon okay. Mbagala nyo abafumbira we Boston mulina ka get together mukwatagane ne muganda wange oyo chamanu abafumbire Boston ekiri kiberenga kikwatagana wai falu akutumide mwedira gumusimanyi Naloga. Hey. Ah. Hey. Naloga ba yidirachi. Naloga ba mamba. Hey. Kocha manyi naloga. Tomaye munyoko. Checho. Takati. Sebo mwa banza. Alafa. Salute. Mba manyi nyo. Webale nyo. Webale ili ato yanziza. Shapiro. Walabiseko kumukutu. Tuakulavye wazena manyi maitilivu. Tukutumideko nyo Shapiro. Ne Joweli. Mpozi ntumira. Ku Skovia Amoko. Ne Jessica Wilshere. Faluku.
Walwa msaja wamuita Yusufu Saidi. Ayagala nye namba yange, ya gambi ne ya mawa, ne ya Faruku. Wajito wajimu wade? Atenzi na yu kumukutu. Baji gabira wo? Baji gabira wo. Jimu wade? Lakati 0-5-5 muenda, abiri mukaga, 13-13. Ukukuwe sinzi la nkweza haba mawazo na. Yes, Mbale fuji. Mbale ne palaso. Okay. Mbale ne Chameleone. Abantu we Masaka mbeba zanyo. Abantu we liantu ne Sembabule. Mwebale kuwagira music wa Uganda. Mwebale nyo mwebale yedala. Njagala kutumira kumuchara kubaita Alpha na Ruoga. Tichoko la chamanyi nyo. Zamu kama akudizeo. Njagala kutumira uli mtu ye natu laba. Atuwaro obudebwe. Waluo msajja Faruku wa mwita Mubiru. Williams. Ya mpadolu kalalu waba, ntuwa watu laba nesme ntu zokuru malayo. Ndaba Tony Mugisha, Sharifu Ruanga, Banji Nyo, Steven Kizito, Matovu Peter, Barubatu Peter konga wana bali Dubai. Okay. Mbatu Mideko Nyo. Njia kwe bazaba ganda bange, ababira wo kuichi wesari, nendo uza era amanyi gaba ntumuaga laba. Muganda wange mwanyi okweju bisakuri kupani wa manyi gaba mu butonde okweju bisako kuberawo ate ate omanyi omanyi omuyimbi enna omuti enna bwakole ekintu ngade takirabangako ayino kiyimbira n'abantu kibategeza tibanne nze ndi kino kati Banange mubadde temundaba era abayimbi amayoli kati promoter atali mulu abayimbi abayimbi baagala nnyo watabadde bamanya abantu baagambye eki baba kubye ne bagenda muzika nga tebaba kubye na muzika nga akoze eki nga aswadde so ndebiko mbwagamba nti ndowooza mwalabye amanyi g'abantu ekyo siiza munenya kubanga mu butonda abantu abeejubisa babeerayo ate gye bali. Kakati Faruku saliwo sigama nti nali mu bubi nali ndi mukola naye wunyise oli we Masaka kaya kaya mukuru nawe kimusumbuwa yera bidetu ayita ali obusiga kulawundi niya tumbali ya Masaka nino bati ye munange ye manyindo zanga owene buwama mukuru mwasoka so te busaga kulawundi wali we na Masaka ro abantu be lango abantu be toro abantu be hoima. Njaka tumiraka abachala bano walo baita Zulfa Nakato nabo mama inenda mukasa Margaret Faruku balaba nyo program embozi mukati okay. Nzikiriza ntumireka abe Masaka mu butongole banabuddu fa ba malo naye tuyina amanyi mu gwanga lino mwaga tulaze ino lunako tuyina amanyi mu gwanga lino mwaga tulaze ne mukuzika fe tuyina amanyi abai Masaka mwaga la tutanikire iyo tutanikire Masaka tujifuge nga tujije Masaka tutya mukuzika abantu olumba ina bintu ebanyigiriza nga bibaluma ku mutima naye nga tebajja bagenda biragira ebintu bino bizeverawo ku bantu bangi simawo nsubuga yalinda mukolo gwali gwa Kabaka gundi chuma cha Yesu yalinda simewo nsubuga ku mukolo gwali gwa Kabaka okumugwa mbalago naye nga amulaga ebintu bya zoluma atesa mu parliament obachi ebya nga abantu bali baya siti kuki kusimewe naye nga tabagenda musanga mukubo kumusika mu motoka kuba obakubira wa masasi mu convoy ye ne wajjawo jojodongo omujukira bulungi nabalala baba goba kukuziika kwa Kirumira nga abantu kye balaga era jojodongo baamugamba genda na mabogo ga government gokoze echi kuba yajango mukungu wachi wa government abantu ngabale go butali bumativu kubanga Kirumira laja ni la government ebanga nenga government la gange takola chi ngetabiriko na malo kufa ne basindiko ato jojodongo akole chi aje echali muyambe walinga muchi abo na abantu kulaga butali buchi bumativu ne wajja wo mulala Geoffrey Lutaya yagoba aba Golden ba message ba message
kuntana ya chitawe. Era na agamba no gamanti mazebanga ngamange muchi mulwadde ali nsambya muyitawo buchi buyisi kati muze kweraga yesirimu lija kola chi ya fulumia kati olwa lero bago bya kasalini ne bigi ai ne bano sugo ne kamilioni kubono ye yabadde woddala ne kasalini ne bigi ai na dala bigi ai sugo kusoso kola chi okugobwa abantu abadde babagoba dane we bataba kuziika babadde babagoba dane mu masanyu okiwulira nga babagoba naye kibabwe kiti government kyali tudeera neerowooza ng'abakulembeze abantu buno obukaawu babujja kuki kubanga abantu obukaawu olaba nga babulagidde ku tayimu y'okulumwa kitegeeza ate ku mbaga tojja bwolanga obukaawu babulagidde ku tayimu yaki y'okulumwa gavumenti yali tudde neebuuza obukaawu abantu bano okutuuka bwe bati babujja kuki era wemanya we babujja ekyo kyebeetereeza Kange nsonge ningende wa Devi. Devi wabaddeyo. Nyonyole chintu. Chabadde chitya. Okusoka chabwe na kandi zemu gana ndi mkuru mawa. Boboy ni yavude ona agamba abantu bako bakusasira. Yacho gede? Tyo. Kubanze. Nabadde maso gabobi wonyini nyini. Niyenga abantu tebachiawulira. Nga bakambwe nnyo. Ekyakoleddwa ku Big Eye ne kusaasira nga nkivumirira kubanga ali bannayuganda ate ensi eteekeddwa okuba nga mutalina kyayagala. Bwana Faluku ne tujja, waliwo omuntu agamba nze nja kugendanga Namirembe. Oli n'agamba nze nja kugendanga Kibuli. Naye ate Faluku omuntu watajja kuziikirako. Watajja mu ddwaliro okulaba, watajja mu kkomera ebintu bisatu mukwano gwo. Kusasira tebazze nti bazze kuweraga wala bazze kungubakako muyimbi munnaabwe ku kyamugudde kubanga Faluku muzadde waba muzadde wange. Era nze omwana wange tasobola kujja n'akubuuza ng'ayimiridde because nti fana tuli bazadde kati ekintu ekyona kyadde kibaluma naye Kusasira naye yakoze ensobi egi. Nze kulanga jenalabye okujja n'omusirikale. Kubanga yaze n'abasirikale. Ya domu. Ngaina ne mmundu. Kakati ato musirikale oyo abantu we bagambye mama Junior anti chuko deyo. Musike naye galo coaching mmundu. Yamugamba bwoto bwokikoze kati omusika yalabuse mangu n'abeetondera. Kati jukira abantu abadde bangi. Bubwa inabuza, chechiri yeyo. Na mugamba nti Kusasira gubaguba. Na agamba, aba nayo muleke, muyimbi munafe muleke. Ngaba nti bachi aulira. Yasindise waiswa. Waiswa, yawa waiza no bawoi. Waiswa, wamusindise ku Big Eye. Na mugamba naya mbaleke. Kani nebajia kone evi uma, nebajia kone bubwa imazi waifu ya dayo gerida. Kati waji jieko, ata aba nti amarubozo, negaida mungu, kabubwa tachasola kuogera, kuzi ya dayo gerida mizindaro. Kani no umana ndo ziade kubi uma. Naye yadde mukoowu. Kuba babi olwagambye nti abo mubaleke bayimbi bannaffe mubaleke n'amuggyako sawundi. Kati kataje nga kyayinza kuddamu kusobola kukola. Eba newawera wala Kusasira paka yatuse n'agenda. Faluku essaawa yalira abantu balina obulumi. Abantu balina obulumi kubanga sabbuuni twebaza kati ng'ono mukyala tuguliddeyo sabbuuni. Sabbuuni essaawa yaliwa bbeeyi ku bintu ebikozesebwa ku muntu wa bulijjo. Abantu abo bakira ku mukyane balonda omukulembeze gwali baagala. Wamala okumulonda nga baagala bwenkanya ne batabufuna. Abalala ne babufuna. Kakati omuntu ayina endowooza nti Kusasira ono y'omu ku baali mulemesa okuyisawo omukulembeze we. Kubanga ekisooka kya byonna. Nti Kusasira ono nze nga mama Junior zimukola nga simu inako mutawana. Era waddembo okuwagira ekibiina kyonna kyayagala azirongoza afuna ssente. Yapostinga olunaku lumu ng'ali mu mmotoka n'agamba nti mulinde omulembe gwammwe gulijja. Namulifuna ku ssente ng'ali mu mmotoka akutte ssente. Faluku ekintu ekibiina kirimu omuntu we wansi. Kakati ate wano woze. Ono ye muntu gwali odulira y'oyo. Oyo gwali ogamba. Kubanga omukazi yavuddeyo awo essimu yawe yadde ezikidde omukazi yavuddeyo n'agamba. Abadde amaze emyaka
yagambye 25 amaze myaka 15 ngatama inti ebikola bya mapapa ali bichayuze ngoye naye yabizeeko yabizeeko ere wakakati bako sa ebikola bya mapapa ali sabuni bamuvudde yoyo kusasira omuntu gwayingira kakate kusasa yo mtu gwali mukuyingirira era munange cheunyisa kubanza oliyogero avuddeyo nze kwatu abaddo munganze tutuza abantu abadde bajja kusasira mukuje namulabiye era uyatuuse abantu abakati abantu ababobweni bebagobye kusasira mune si kitufu banna kyalobbe benyini nyini banna Masaka banna kyalobbe benyini nyini nyini twagala tuteme kuno yabaddo nze waddo banna kyalobbe benyini nyini tuteme ensonga zino bebagobye kusasira ne bamugamba chuka dayo namugamba wano woze tuina MP wa fisimanyi bagebe yali ono mukatuli kiyani yali atwala bamuita Sewungu. Sewungu. Joseph Sewungu. Yali atwala awo. Ne bajikutulamu. Ne bagamba naye omusajja oyo yageza okulwanirira abantu. Babafunire n'amazzi gaagaana. Namugamba kusasira gubadde mu motoka nga opostinga ebifaananyi. Basoose nno okumunyonyola ze sekendi zinga 10. Namugamba kusasira gende wa ono speaker. Olanya. Fule tugenda kujja muri mu mbeera nnungi. Nabamugamba era mudembe kyuko ddeyo. Kati omusiika n'ayagala okuwaliza empaka abantu bongera okuva mu mbeera. Basoose munyonyola. Basoose kumunyonyola omuvubuka awo baze babadde nga basatu. Namugamba kusaasira kumawo tojja. Kayi n'asigala nga namugamba tugambye tojja n'abadde eri mu bituuka nabo ne bajja. Namugamba kyuka. So singa ne bakimugambye yatambule butambuzi n'agenda twana dunyuka vuba nka miliyoni yakomye mu tawuni. Yeah. Hino amugambe ejoga atugenda kutuka yina akyusizaawo. Kane big eye neza ade mpaka. So kye okutegeeza. Abantu bano balina obulumi faluku. Obwamaanyi. Essaawa ya box ya sabuni bange eri ku 10:12. Nyogera ku muti. Emitwalo 10 nemeka? 12. Omuti gwa mutwale saaya. Nze faluku eje twabadde Masaka. Omusajja gwenna gulida amfuta mu moto kafu yangambye nti okuva ekyotera. Kutuke tuwa kubidinu kada nyo mfuta ga mitwaru asatu. Tuwa nyo de mitwaru nkaga mweji. Yensi jetuli. Kakati yensi mwetuli. Katisawa ya lilo njaba manye big eye, mama junior. Abantu bali bubi nyo no kusika kuchoro woza. Bali bubi nyo. Ani zifaruku na kuzo zenta ambude. Ndabi ya abantu. Zibani ni muganda angoso ni mtu uka wantu. Fetu ne tuwa tuuka. Ne tusabe mmeri. Nga enyama bajitunda yokka ono si ya mukazi wa Lwasa ne baiza we nabalaba ngamuli wano ne yafaluku nawe kwewunya twine ebintu teke dokola wano ne muli tu uyu mwana kumugira ku wano tena cha gatta ku tuchali ku songa nkuru kana songa chi wali mu bigatta gatta nti abantu embera je bali mu faluku kuba fenna balondo mtu aina abana awerera era agula ebyetaagisa ewaka mukuru mawa yayogera ku program mu mjetu wakola nagaba MP wa febe twalonda tamanyi nnaku ya muntu wa wansi na kirabye nga kituufu nze juna badde ne honorable mwa omu musomo keti yao yaze baba taba kadeya baba verako na imira ku kaunta tereza mabayambi ba abayambi ba busoli musonyo ba kadeide naga nalonda akagali ne kajula bwe kati Kuba kalese abintu agenda kuwayo sente. Chavuda kwata musoro na je card. Inzimba de chavi manye bintu ashali. Zuje card mizi nzira ku America. Faruku njagala kutula mu kamera nga mbuzo omukyala kubaita kusasira. Kusasira ekigambo kye baita politics achi manyi. Kubanga buli wajje mu kamera ayogera ebigambo bino. Naba laba naba chikozesa for politics twa mu mala tuli kubirala. Njagala kunnyonyola omukyala kubaita kusasira. Ekigambo politics kirabika achogera tachimanyi. Politics kitegeza gabana buyinza nokukolera abantu nga bakuwadde obuyinza ate byayingiramu otegede so okuweereza abantu tekusobola kuva ku politics so faba akola political education simanyi munnaye level ye education yakomawa nenjagala mutegeza politics kyekitegeza mugambe kitufu otegede kusasira ekigambo politics kyokozesa kitegeza abantu ayina obuyinza batulwanira obuyinza nga twagala okuweereza abantu baffe services ate gwe mulwanira mweyagala okubeera ekyokubiri kusaasira abantu tebaali mubaddeko na buzibu
Olira faru. Ne buli bojja mu kamera ngo yagala okweteeka ekintu kyotamanyi era musaba njagala banne ekibiina ekimutwala bamuzze yasome ayongera okutegera okuweereza abantu kyekitegeeza. Bojja mu kamera tajja kwogera bintu bizimba gwanga wabula jja mu kamera kwewaana kuduulira bannansi. Kwogera birumi. Olira ebirumya bannansi njagala mu example. Omwami gwe bayita Ragadi Kusasira nsubi yata musoka ngwe na remu. Era jibaddemu abantu bamumanyi. Walola beka abantu kwa bakuba Ragadi. Oyina scenario yoyo najiwalola beka abantu nga Ragadi bamufirako. Ragadi NRM ajiwagira kere. Na yegwe abantu bakusubira. Bwoba tasobola kwogera kintu kiruma bantu. Sirika. Otegede. Nebwa jamu public ebigabi ya yogera agamba abantu. Fe tulimo government ya mwalimu 7. Mwatu wadde miaka emirala 5. Era tuchaba fuga. Era fe tuli baamanyi. Kakati omuntu atasobola kwetusaako mutigwa sabuni. Atasobola kusomesa baana be. Nga alaba gwoli mu kukola ki mukumulaga nti omuyisaamu amaaso. Akulabira ddala nga gwoli kizibu nnyo eri eggwanga. So omukyala Kusasira. Bino bitandika butandisi. Kano katandika butandisi. Njagala mugamba ebigambo bino. Kusasira ayina ebintu bibiri Faruku. Kusasira ekyasooka mufuula kyali kyerabira muyimbi. Otegedde? Era amaanyi ga Kusasira gonna agamutwala mu NRM ne bamwaniriza ne balaba nti ayina ekitiibwa kye bamuwa. Bano bantu. Otegedde? Be bamuwa pedigree eyo ab NRM gye bayayanira gye bagamba nti oyina ba followers. Era bano abantu bakeera ne badroppinga ne balaba nga tebakyalungu ate ayina ba followers. So ekyokubiri ayina gundi endala kati ayina obuyimbi muyimbi ate munna byabufuzi. Kati ayina okunoonya engeri gya playinga bino ebintu bibiri. Mu mbeera emukuuma ng'akyali relevant mu ki mu bantu nga banna abalala kye bakola ki? Kye bakola, yes. Faruku tewali agaana Kusasira. No, tewali agaana Kusasira kuwagira kibiina kyakola ki? Kyayagala kubanga bangi babiwagira. Ne gundi ne Matthias walikuwa gwe yabadde agenda okuziikirako munna byabufuzi ate mu ki? Muyimbi. Naye zanya kadi zo mu ngeri etalumya bannansi. Ontegedde? Bwoba weetaagisa nga waliwo ekintu. Gundi kyavaamu bano gundi omukazi ono bamuyita ono fulufiga. Ate fulufiga olumu abasinga. Kwabaawo ensonga nga olaba ekwatira ddala olumu ku munnansi avaayo n'akola ki? N'ajogerako. Ne Kusasira abeera mu comfort zone. Ekyokubiri ekirala. Kusasira tosobola kwogera mu kamera. Njagala ofune PA. Ontegedde? Funa omuntu asobola okuwandiikira by'osobola okwogera mu kamera. Anti bojja mu kamera tamanyi na byakwogera kuba nalaba tamanyi na byakwogera eri audience. Otegedde? So bwaba ayagala ku aiminga ku it's okay bwaba ayagala ku aiminga ku level gyayagala ayina okutandika okusenka ebintu byakola byayogere gwange ekisemba e Faruku. Bino njagala bigende kwaba abantu bonna abayina amaanyi ge balina ku level gye balina. Mukaba bakuwadde abantu ne bakuyimusa kuba kuyimusizza. Otegede? Ero ino kumanya byo ino kuogera mbantu ne wokoma. Otegede Faruku? Bwaba we nsonga, bana abantu beba fula. Nsoro kugamba, bana abantu beba tufula chetuli. Okay. So kusasira tayina maanyi gonna wali bantu. Kangene wa mawa? Lastile. Nko mawa? Mawa? Yes. Tulina obukakafunti abanupu beba agobye Kusasira. Era, sibi setinge, banobe setinga nga bagala sente. Abanansi we bagamba. Okusokera ddala. Tulina obukakafunti banupu. Okusokera ddala. Njala okwebaza David awadde ekifaananyi. Ekituufu. Ekituufu. N'okujjamu kubanga nyambye nnyo okujjamu abantu obwongo. Abamu. Obwedda kye mbagamba nti Bob Wine yabadde alina okukola ki? Okwogera. Okwogera. Ng'omukulembeze. Naye nga waliwo abagamba nti Bob Wine yadde nakyogerako. Naye avuddeyo n'agamba nti Bob Wine yakyogeddeko. Ekyo ne kinnyamba nti nange ndowooza okutegeera kwange olusi kwenkana n'abakulembeze abamu. Kubanga ensonga eyo yabadde ntuufu naye abawagizi bano Kusasira David bwannyonnyodde era waabaddewo obuzibu bumu nti ebbanga Kusasira lye yamaze ng'ayimiridde n'omusirikale wali amunnyonnyola waabadde walina okuvaayo omu ku bateesiteesi b'olumbe ayina amaanyi n'atambula n'agenda mu kidaala oba road mayor nabagaba bannaye Kusasira kubanga David omuwadde annyonnyola annyonnyodde nti baalaze waabaddewo n'akadde akw'okulangira ne Kusasira ebintu nga bayimiridde awo. Otegedde? Kati okutaasa violence n'okumanya nti tumenyawo ebintu ebyo
fetuino okulaga omukulembeza abera ate era Bobi Wine bwabanga yavuddeyo n'avumira ensonga eyo zero bwedda kyeŋŋamba abantu buli gwensanga ngaŋŋamba nti ng'omukulembeza ekikwakatako okulungamya abantu b'otwala naye ate njagala omanyi Faluku okutegeera kuno kuzibu nnyo kusaasira bw'omuntu yano bwakusaasira bwe teyenkana MP wo gwe wakeera enkya n'olonda awe kalungu aina okwogerera ku muti gwa sabbuuni gwe bawa emmotoka ey'emmiliyoni ebisatu gwe baagulira amasuuti gwe bapangisiza ofiisi mwe batatuula ebyo byonna mmwe bannansi temubimanyi mujja kuba big eye abagenda okunoonya emmere essente za chapati big eye yafuna sente za chapati kusaasira yafuna sente za chapati nayo diddo ne gwe mwagenza okuziikirako gwe nnyini amweshuwa yagidde emmotoka ya gavumenti ya millions ne millions kakati banna Uganda banobe kwaza kusasira kuchisa nga tetunnagoba bantu bonna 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 abali mu gwanga tigundi awagira kino gundi awagira kino soko manyomu bakawogo walonda avuge motoke ye million ebina twacho ogenda ogwemba ononye devi ko mugoba wa daka gali banna Uganda tufuno okulabuka okutegera okwa waguru okay. Omanyomu bakawogo wasindika ya ino kuogera ku nsonga ya sabuni na yali motoka ya milioni bina aze kuziika uinifagiri yoyogo mamusoka no kuba nimva ku big eye gwe bawo busende na agenda na yimba ne bamwe milioni 10 na agula mwaka motoka ka Prado omubaka go walonda bamwe milioni 2 kugula motoka ye ne bamwe sente okugula amasuti basi bamungendo so bana Uganda batwaga kutereze gwanga lino abawagira ebyobufuzi tubigoberere nga tutekamu okutegeera okwa waggulu kubanga ojasanga mayinja omuwale bwalire olw'okuba yakuvaako n'agenda naye nga mayinja ate si yanyigiriza ennyo eggwanga lino omuntu omutuufu omulese ekyokubiri mulabire ku musajja gwe bayita abadde agoba abatembe mulabire ne ku musajja ono gwebadde ayogerako eyagobaani kyuma kya Yesu kyuma kya Yesu yawanganguka yakola ekintu ne bamukubira enduulu era ne bavaayo ne bannabyabufuzi tebalina kye bamuyamba kyuma kya Yesu nze yali mukwano gwange era okuva muno teyavaamu lwa mirembe ne gyali talina mulimu ali eyo yawanganguka lwakugamba nti nze ndi muvubuka w'amaanyi ku kyalo nina okugoba omuntu azze okuziika olw'okuba sikkiriziganya naye ekintu ekyo kikyamu okay. Waliwo aboogedde ku kya Geoffrey Lutaya ekintu ekyo nakirimu nga nze maneja wa Geoffrey Lutaya twagendanga ku TV okwogerera ekintu lwaki twagobye bamisaaki naye nga ffe tumanye obuzibu kwe tutudde kati ebintu by'okugoba abantu n'embooko kijja kukeera enkya kikuddire nga bwe kyadidde Udu Hussein Duncan waliwo obukakafu obulaga nti bannuupu be baagobye kusaasira obukakafu webuli obukakafu webuli nti kusaasira ennaku zino abadde ayimba ayina show z'abadde ayimba kugeza yayimba ku Happy Boys ayina omukolo gwe namulabyeko ewaffe emitiana tebamukubangayo wadde kacupa n'akamu wadde okumugamba nti vaayo mpulira muganda wange naye kino bwe kiba kyazze mu kifo kya omukulembeze wa nuupu omukuba kuba ekibiina kya nuupu ate n'owe ekibiina ekyo n'avaayo n'agamba nti mubagobe kasa sinze nkoze eki okitega kyengamba nti ekintu ekyo manyina ekyo nayo kyenjogedde muganda wange atulungamiza David Komu yali yakiŋŋambye saagala bagabe Duncan wetumiikiriza omukulu walukagga olw'okuba yegula obuganzi ekyo yakyogedde naye ne yeerabira nti oli muyimbi munne owulira ate kusaasira teyagenze wawalukagga nga byabufuzi yagenze nga muyimbi munne gubanga de mukisawe kyaki kyokuyimba nga muganda wange ono bwagambye nti omuntu wenna agoba kusaasira okola nsobi bwoyina okugoba webali ffe tulina onaku etwalina mawono nga tutambula musajja omu naatugamba namulaba ekyo ekizimbe tulinako ofiisi tugisasula million years okitegeera eti tulina n'essente zebatera otuwaayoawo buli gundi mpitirivu twagenda obalirizanga omubaka buli mwezi agenda miliyoni 10 ompulira muganda wange nga tekuli buno bugenda obumule mugenda okole ki naye omubaka oyo tasobolaga nti sente zino zetukozesa nyingi bane ziva ku sente wa musolo katuziteeke ku bintu ebigasa muna Uganda nti kusaasira agize nnyo okwesudiriza ku bantu abali obubi n'abeewaanirako mu nnaku ennyingi ekyo kyo kusaasira ekyo kye kimusasuza
era kye kimubeza muki mweni alemu ompolira na ye kyenyinzo munenyamu nga muganda wange nzinza mugamba bwente Kusasira obudde webutuuka ng'olumu oddangako eri abantu n'obanyonnyola n'onyonnyola kale bookola nabo babookolera n'obaga nti bana muti gwa sabuni gususse guliko gumumeka gumubiri ate ebyo abyogerako luddawa kubanga abazze mu kamera byemu byandibadde asoosa naloka dda mu kususuuta ekibiina bali yalamalize ku nsonga eyo ogende wabali balanye kakati ensonga olaba abantu babadde ku kuziika David Kwamo mulaba abadde wano naye kya sabuni akoze ki akirese ababadde ku kuziika ani yakonye ku kya sabuni abakulembeza ababaddewo bayogedde ku nsonga ekwata ku sabuni kwebyo bandibadde bagamba abantu bali nti ate mumugoba owokugoba mumumanyi sabuni ya mukola bwati kakati kiri kye bayogera nti ekiso ky'embuzi kirekerera omusi ekinunulira mu baana abantu be Masaka ababadde biased ku nkola ebanyigiriza Kusasira nako ka video kakagamba nti nga toyiweza miliyoni 10 twali nsonga lwaki wagera NRM wali okalabyeko yakakolako kakati abalaba bu video obo bonna nga kutta omudidi n'agamba namwe abalonja okufuna mulinde gavumenti yammwe bale bafune ndowooza David gy'ayogedde nti balabira ddala nti banno be babalemesa n'okufuna kye bakola ki kye baali agadde ontegedde kye nkugamba obukawu bwabwe nga bwe nkulaze ntosobola kusanga gye gy'odongo n'omukiika bakubira w'amasasi naye balina mulinda nga temunneekwasa bannuupu kirumira ali musirikale wa gavumenti sebo omujjukira bulungi era nga gavumenti poliisi yali akwenza ku ebyo ebyokukola ki ojjukira nga jjajja odongo yeyeja ng'omubaka wa gavumenti agikulembedde abataka ne bakola ki abataka ne bamugamba taata temutawaana tojja abantu banoonya okulaga obutali bumativu bwabwe kati abantu misaki ne rutaya rutaya ekyo ekintu ekyogoba ba misaki kyamukola bubi mawakyagamba nti nammwe kiyinza obakola obubi ekibiina kiyinza okikola kakati abantu abali bayasi tebakola bwe bati kyuma kya Yesu yakwata MP ekyo kijjukira kuba mawagenze n'agamba nti mukwate ba MP temugoba bakusasira kyuma kya Yesu yakwata MP yali simewo nsubuga naye kye yamukwatirako tekyali kiri ndi MP yamukwata kulwebirowoozo ebibi byakola ki byawaayo omuwagizi olwaleero bw'oba onyize kuba banyiga agugiye mazima naye ng'ate banyiga olw'abantu abamu abeegulumiza omanyi ngenda kubuulira n'engeri gy'oliyakitinga Kusasira awulire bw'aliyakitinze yagambye nti kano akabiina ka movement akato kaliwa nupu yayita ka movement akato tewamulabe ku interview ye kano ka movement akato kangobye ku mukolo gwako kasita ali munkulu katika movement akato bekaba kamugobe mu ka movement akato kasita ali mu movement enchi enkulu kubanga yalaze nti ye waamanyi nnyo ngokujjawa okujjawa ali wa David Duncan agamba nti bino bye mugamba Kusasira bye bimusasuza kati yakole ki kakati Duncan ayinza okubanga mutufu ye ndowooza ye ate kirungi Duncan muganda wange musajja mukulu yana omwana amulina Kusasira ora oba ono faluku yakyogedde oba Mr. yakyogedde movement yokutegeera Kusasira bali bantu bano baduulira beyayimbiranga omuntu wewansi ekisinga okumuluma nti Kusasira ono ennyimba zibayimba abayimba ebiseera ebisinga bazijja mu bantu bano kyayinza okubeera kati yongera kuwa example nga from omugenzi Mozeredi twali wandegeya nga bakola oluyimba n'entale ebikoola entale najye namugamba one muziki tukoleye ku kolabo namubuuza tugenda kuyimba ku kibikozi kyenjugani naliwo ko ntale nti gwe oyina idiya yiye kyetugenda okuyimbako ng'omugenzi akuta ekipa ya kirabu awo kati ekikola nekiva kulo nekigwa wansi awo n'akironda bw'ati n'agamba ntale tugende mu studio tukole oluyimba namubuuza tugenda kuyimba kyenamugamba tugenda tuyimba ebikoola oluyimba tulufunye nogera mu studio nga ayirini ntale aseka ori idea eri ajije eri waggulu kakati abantu bano omuyimbi lino libeera ddoboozi lyabwe libenyumiririzaamu ngaola awalukako wakeera ku makya n'agandi kati essaawa ya leero ekigudde mmengo ntugubadirwa fiizi ekiri emulago ayimba ebintu ebikwata ku muntu we wansi
kakati ato omuntu ono walomaiko yakola launch kufido mustawa aba movement bagano gendo okumulaba newe yazikolanga zone zweda ndwa mulabanga kati abantu ekibonne ekisinga okubanyiza kwe kumante dobozi lyabwe ate libavuddemu ate kulasi nolaga nti ato okomyewo mbu obagala nnyo kwe gabala banga gwa bazanyira ku bwongo kubanga fenna buli muntu aluwa na ayagala sente gucho gamba movement we kuito gendo okwa sente ogendo bosigala nzito kemisindo zino na ye kisinzira sente zino ozitute mu capacity chi wano waluwa ba MP nga bali bogera kuba bali ba MP basirika kazwe bashiru aliriddawa tachauli chitwe buza aliriddawa kumanyi ge yali ayina ono musajja lozi yasi oyajoka tolubwama aliriddawa ngawo yayogerawo aliriddawa kakati abantu gukiri jyo lyo kwato omunyago gwo nokuteeka mu nsawo nobunira kiri jyo lyo kwato omunyago gwo nodula ne wamala okudula manye kidda ekigendo okuddako manye gejogero kisolvinga wakale foloko gane obuza mune chibuzo nti omubaka ala ni sewa nyena ne segija chechi basibia era ula propaganda yali sente zo musajja yali sente za amu yali sente zo ajanda ba mitima yani chingi project negana yali sente za chingi kakati nze foloko gami nakuzemazenga ntambula mu byalo olabi abantu foloko miramba densa ofuna yulu nakulumu utambule ko mu byali vano mu Kampala kubanze jogaji nabadde kati eyo simanye eyisingire otuke inachiva rutuke embalala novuga mayile ndalo zanga 2.5 ejitwa kuba yate barefu jibo kabe baliyo nsi yabwe na ye ngano nakujituka mate kugamba wandi badengo buta obosokera buvuji ali barefu ji ate nawo bali buvinyo bali buvinyo nyo tebaina masanyalaze engudo sinkole tebaina mazzi nenga bakulagana bali munsi Uganda okay Faruku njagala owunzike chintu kino David yarangenda kuongera kwebaza nti oyongedde okujje eno jendi otandise okutambula mu gwanga otandise okutegeera ensi Uganda je tulimu bulijjo je njogerako nga mu mbeere eno Kampala nga temumanyisi bwetambula kakati kakati suppose ejogera kakati Faruku njagala kusoka kutere oyogere ekikolwa kino kitwala we gwanga ebintu byo kugira twabadde mukolo gwa nnaku abantu ne batandika ebintu kitwala we gwanga kitwagala kakati Faruku njagala kusoka kutereza mu katonao omuntu bwagamba nti kusasira afuna sente zafunye Faruku bannasi bano manye kisingo baluma omuntu ye nanga ali mu office esasulwa sento munasi za Roland za muwa musolo ekitibwa kya kusasira okimanyi mukimanyi sebo presidential advisor ne office jatula mu government yekola ki ye gisasula sente za muwa musolo olira kakati naba kuumi government ebasasula ku sente zo muwa musolo kakati munasa alabira nti sente zali badde zimuwebwa for services nokubayamba okwekulakulanya olira sebo sente gozi twala emoto kajovuga yabukadde rukaga era musajja oli mwewunyizo gamba nti bempi bafuna simambe emotoka zaabukadde bibiri ne ngamba te yakusasira yolukaga yonga tajiogerako so banna Uganda tuli disappointed otegede oli mu public service otegede ofuna sente z'omuwo musolo neto yagala nti bamwogereko bagamba nti MP owe bibiri ate olukaga tukoleji tumulekewo so tubeewunya kakati Faruku ebintu bino Faruku njagala tulugala tulungamye ebikolwa bino ligenda maso egwanga lidawa kakati nze Faruku ku public opinion kundoza y'abantu feje tuogerera bino ebigenda maso abantu abafunye obukulembeze mu bife balimu bayina okwetunulamu ontegedde Faruku ne bamanya nti we bali tebali wolwa kuba bo wabula bali wolwa amanyi g'abantu n'okuweereza bannansi ontegede omuntu yenna kasita ofuna office eri public noba appointed oba abantu ne bakulonda twala obuvunaanyizibwa okulaba ng'oweereza bannansi wabula si gwe kujja kutandika kuduulira bannansi kubanga
Sente zikusasula nebyofuna obifuna lwakuwa bannansi. Ontegedde? Kitalo nnyo echa speaker Oranya. Banange Oranya yatuvuddeko. Kitalo nnyo echa speaker. Yafudde. Yafa. Yafo ba yafudde. Kana nikireri wa Faruku. Faruku. Kulonda speaker omupya. Kichola ba mu bintu bino. Kuba mateka gagamba. Speaker duno mulonda abeerewo ngomusajja tanazikibwa ate family ya Oranya naye gamba bamutuwe tumuzike mukalicha yaffe eyamuse kimuddire mbwe bamuzika mukalicha kifukange kanyamunyu wayatoli akena mbwe byamuchukira era bagamba bamutuwe fe tumuzike eyamuse oba kubata ta Oranya gamba bamuwa butwa oba busungu bwe bumwogeza era yagamba n'abiga bwe bitu gwe kichola wakati mukuru ole nakusimya so mbadde njagala obe musajja mukakamu ngabwe kakati Faruku njagala twogere byofuzi ebirigalite ebitufu ebyamazima ensonga eriwo eri nti abantu beggulu oba agundi amoro Jacobo Oranya gyava ne banekuta mutaka empale neziyuliko obubina ngabe tuwavuganga gogoro tebasobola kufuna mukisa kuziika Jacobo Oranya buwangwa bwabwe kubanga constitution ekirambika bulungi nti speaker yenabwa afa eba state funeral government yebe kiinako obuvunanyizibwa okuziika omuntu okuva bwatonya bwati era bwanatonya kwate kutakoja mulaba wano mugwanga aino kubako omusirikala amukuma nebirala paka baba na muzika nemizinga jibana amukubira so kakati na ye ensonga yenawo yetololera abantu balina okwemulugunya ku muntu wabwe nalabye omuku bakulembeze bennono Oranya gyava mucholisa bridge ninga jana agamba abana baffe buli afa kira bikandozo ku obutwa yafuka nono chabade mu camera media houses zo na chabade ko na agamba kira bikachafuka nono abana baffe bafude buli atuka mu kife ekyovunanyizibwa afa nageza ku lokee chi na balaba zibafa bakola chi bafa kakati ensonga ezo zonna zero tetingira ku nsonga egamba anti bannansi tebakyalina bwesigwa kira bika mu government kubanga botandiko gamanti omuntu bamuwa butwa atenga abadde awereza gwanga mulova ne bamutwala ne mu America so ekintu ekyo atenga tubelezze tukiria ka bantu banji baziba kyogera nti abantu babawo butwa so musi babiri haji chanjo wane waffe makindye na yetu amulabako era omusajja kati mukama tupe badde musaba mususe kubanga na ye obulamu bwali musi bwangu chanjo na ye baga babamu wabutwa ne batuko no mulongosa ayogerera kati kalinga kachioba ka battery haji chanjo Hussein so Faruku banayiga natuwa kala tubategeze nte chokulonda speaker constitution bwegamba nti omuntu ayino kulondebwa omuntu speaker ka staff ira muntebe ayino kulondebwa nga tebanna bakuziikibwa omupya so ebigenda maso byonna mugwanga byakolebwa dda abaliwo tebabinako buki buyinza tuina gumire echo mpozi zinga constitution ezemu nekolebwamu gye bayita amendment mu bisere ebijja obe nongo sereza mu bisere ebijja so kino ekiriwo sawa zino tuina kukiriza na ekiriwo na yenga bannansi na dala abantu abava mu mambuke yo ogundi abacholi banyivu erecha abadde we kiralanga abacholi bagamba lwachi omuntu waffe bwavuddewo temutuwe ekifecho ontege de Faruku so ataba choliyao basuse abacholiyao basuse kubanga wano mu center ofetu waliwe tukayane nnyo nga tugamba nti omukulu ebifo byonna ebyamanyi mu gwanga bona bano tatuwadde eyo kubanga botuli ebifo kuva ku president vice president prime minister omyuka wa soka wo kubiri speaker vice speaker ebyo byonna biri mbitundu birabya gwanga so chenjagala abacholi bagamba baba wo mukisa edo mwana wo lanyaje oba baba wo omuntu okuveyo era be bagamba nti amaleye emirimu gyo musajja era be bagamba nti bafa butwa
Nako bateka bate bamwagala. Kati bayine echi kya mukubungo. Bagamba buli ajjo bamuwa butuwa. Chokala babaga mutanu wola nya iraje. Bamukoye kitera naye. Ikisoka kya byonna nange njaga kwegata kuba nange. Okusasira family yo speaker mwa badava. Kitalunyo nyinyi dala. Aye twali muntu afa mu kifo kya muntu mulala. Aha. Ye abagume. Ekyo akubiri. Njagamba buna bya bufuzi yenna. Obanyi twafala kunyo kiri wa muntu yo muntu, mukiri mu dini yamu. Nti yo muntu abamubati atekedwa ku mativu ne kyayina. Obusamuruza bukyogere. Njagala ga muna bya bufuzi yenna. Wobanga watandika oli mwavu. Ngobadde ku zero. Mungu nakuyamba nakusumusa muno bango solo kubango omwezo yingize emitwalo 10. Notuka kuleve yokubango omwezo yingize milioni 10. Mbadde nsa muntu abere mugumu ne kyayina ebintu ebimba soko babirekenge ebiteekeddwa okutambula kubanga essaawa ya leero omukulu ono speaker obona kuno luyafu yanateekeddwa okufa kituufu nina omululu gususe guliwa omululu gususe. No, abantu bonna bannabyabufuzi basusse obutaba amatevu ne kyebayina. Ngenda kuwa example. Ono omukyala w'emitiyana yani, ono wa movement. N'abakooba. Isi avuga ya gundi Joyce Bagala. Si mugagga. Mugagga era minister. Kikyanoonya ku bwa MP. Ogwo si mululu. Kuweereza bantu. Nga we yaweereza ddi. Office gyali butasobola giweerezaawo. Ky'ogamba wali tasobola kuweerezaawo. Omululu gubasusse. Oba ne nobo budde obudenga obagendira ko we kubanga Jacobo balazenti atekulu bangu saja dai na senti dwachi katinga ali bagamba tibaleto omwana we iya ati badda umula na akakaletete jimu impia abantu bewa bacho amulo kitalo nnyo mwafiriddo omwana wammu na ye kirunje ekiriwo mwategedde mangu ntibafa butwa temuleta mulala okujjaoga no mubakoyi wembanga mubakoyi mumukanye kuwereza nge bafo butwa nge mulwanire ebifo temwagala bantu era nze Faruku nze mukwano gwange enaka saingire ebyobufuzi embozi yange naye yaukana e anti omusubuzi munabyabufuzi no musawo bote bogera nkomazima era oluwo kutuka mdo musawo ngakama toba kujja kuno musujjo okukubaddeko obadde ogenda kufa. Mawakira bawino nagulesa naga ati kati gola goli muganda ngisali nojira bankuliako siringi ebi. David Komagamba. Omululu mu nnabe ya bufuzi. Gwe gubaletedde n'okulya obutwa. Ne why? David obonga bulonze mukubo ngajja. Nga zerero mulala. Omululu kususe. Kakati banabya bufuzi kituufu baluvu baluvu naye ekitegeeza obufuzi kuba kulimba okubuzaabuza n'ebintu ebiringa bwe bityo wabula mulimu nnyo n'okukolera abantu ku muntu alina omwoyo gw'eggwanga ebyo bitambulira wamu naye kati bwe mba ntunuulira nzoolanya okufa kwe kitalo nnyo abantu ba Acholi sub-region watu akafirwa lokechi ate tebannaggwa mu maziga n'olanya akoze eki agenze. Naye nze kye ngamba bannababufuzi omulugu be guno okimanyi gubatuusiza nnyo mu katego anti buli afa bagamba nti afudde obutwa naye obutwa bwafudde bujja butya nze omuntu gwenyinako obuyina era agamba nti butwa n'ebbaluwa z'abasawo nga ze bagamba Hussein Kyanjo era ye akuwa enteebereza we yabuliira n'agamba kiraka nabuliira wano oba wano taata woolanya yagamba yagambye omwana we yamugamba ng'agenda mu ddwaliro nti taata bampa obutwa mbaani naye bunzita mpola n'agamba taata si busungu n'agamba atebereza mu bantu bameka babiri yo omwana we yamugamba n'agamba omu we waabwe eggulu omulala mukyala we Kampala teyabogedde mannya eyo speak taata yabyogera yabadde ya taata woolanya soka okwebaza abantu olanya gy'ava nti okulemera ku nnono yammwe kyegamba kyo kituufu nnyo mukiremereko ekyagi ekyokugamba nti waliwo emikolo egimukolebwabamusebusi era nze ekyo lwaki nkyagala nti bwe baba nga bamusebusi nga bo bagamba nti bajja kulaba
echo kijja kola ki kijja kuvaayo ekirala omuntu olemera ku kintu kubanga waliwo agambye wali nti kiri mu constitution constitution teriwo kuti muntu bamuziike nga musanda tebamuteeke nga mu kaburi constitution ewa muntu ono ebitiwa byabaddemu bajja muvuganga omuntu wale wano nebiri ebyemikolo emirala eje waka ejo gisigala je era omuntu bamukuwa boba musilamu ne bakunaaza tebaiza ganti for the government tujja kuziika nga tetukuzise musanda ekyo kiba kirala emikolo gye eri sigimanyi bulungi ennono yaabwe naye nga mulemereeko musobole okubanga obuwangwa bwammwe mukyabutambuza kuba bwe butyo bwekola ki bwe bugenda ekirala abantu muveemu ekintu kya Katonda obutamukkiriza kuba ndabanga abavudde mu Katonda Katonda yasalawo nti maawo ojja kufa butwa Ulanya baba yafudde butwa Katonda ki yamugerekera Anti uliriza buli Katonda ina uliriza official statement tena Anti uliriza buli Katonda aina ekintu kya muokola ki okufa okufa era bwagamba nti mawa alifa yekonye ekyo bwe kibeera kati bana abogeze babali naga ndi andi faruku ya mloga abadde mbwa ayogera nnyo ku mukutu gwe na yenga imawa kyafudde Katonda abaya kola ki kati abantu musigale nga mutenda Allah nga mukiriza mu Katonda tikatonda aina ebintu byateeka kati kangwe sekweyama waliwo musajja yali wa DP bali bamwita sekweyama yafa accident nga mune Museveni yakajja kwanze waliwo abantu betunulira waliwo afa accident tibaji muteze mukambidde wano yafa accident yaliyo ba wa DP tibaji muteze kati waliwo embeera nga abayimbi we bafiranga in fact na kati omuyimbi olufa tyoyo sirimu aba David ko mwade bakube bivulu ne bagende eri ne belabira nti omuntu Katonda abane ekintu kyakola ki kyamutegekera okufa olanya baba amugana nti jafa butwa yabufudde baba amugana nti accident David cancer ebi era in fact kuba wali abanywa butwa ne bawona kitegeza Katonda si yakola ki si kye yakutegekera babu kuwadde nayo obunywedde era okola ki okiyiseeko so mukirize mu Katonda mukirize Katonda akyakola ni Katonda aina ebintu byagamba era buli omu yatutegekera enfaaye oba eriba yabutwa kuba waliwo n'abagenda obunywa ekikopo n'akola ki nekigwa kuba Katonda ekyo si yategeka banne mukirize mu Allah mukirize mu dini zemukiriza ti Katonda bw'aba ageze ekintu timawo ojja kufa kino David ku omusirimu tojja muwona era tojja muwona owaye ekyokuleeta omucyoli abacyoli bagamba omuntu waffe bamuleete amaleyo ekisanja nja kusaasira nnyo abe amalombaga nti kitalo nnyo kitalo ddala naye ekyokuleeta omuntu wamwe mu constitution tekirimu era temukiroota nkumba mbadde muloota muzuukuke muwulira baganda bange kubanga abantu bano abaagala ekifo kino ate ne muleeta omulala nga muga nti ono yakoze eki bamuwadde obutwa nga kitegeeza omulala mwali mukubajja mu kifo ekyo okitegeera nze ngamba nti muleke balonde ebintu bye balina okulonda naye era kiddeyo mbanabyabufuzi muganda wange Faruku nti munabyabufuzi kano ke kadde amalwaliro gabeere e Kampala kano ke kadde Uganda mugizimbira amalwaliro ge mwetaaga ge muno na mu America nti obudde buno tulinda omukulu binsoso mingi sente nnyingi ezigenda okumusasanyizibwako kudda na Uganda azeetaaga naye singa eddwaliro lyali wano osanga banitumiza omusawo najja wanena mu ddwaliro nasobola okubanga jjanjaba omukulu okitegeera ate kiba expensive lwa nsonga nti omuntu amanyinze sigenda nkeyo naye banga nti okutambuza omulambo okudda kyabbeeyi okusinga omuntu agenda kitegeeza nti bwetuyita omusawo najja akole ku muntu anamukolera wa anamukolerako wa nga gazimbiddwa kati bwetuyita omusawo ajja akole ku muntu ng'eddwaliro weeriri buli kimu ekiri kiba nze nsuubira kiba kye bbeeyi ntono okusinga omuntu ogenda eri kati kino kiba kyakuyiga eri abo baka mwenna mwenna muteese ku bintu ebigenda okuyamba bannayuganda amalwaliro tugazimbe tugafune kuba mmwe kale mulina sente muli ku sente zaffe mugenda n'abajjanjaba ne mukomawo naye kati saasira omuntu nga muzeeyi ali ku kamera wano agenda genda ddi bamujjanjaba akomewo okitegeera n'ekirala nti abaluwa abeamalwa basaba okuziika omuntu wamu nze nga mbawagabuwa tekisoboka era tekigenda kusoboka naye nze mbagamba nti bano bamala okuziika ne bagenda mumuziikule mumukoleko emikolo gyammwe bwemala okukola emikolo egyo mudde mumuziike
amazima kenyo ba ya ya muo mtoto mla benga atambuli yako kubwa neto yataga yokuwa mtoto akose chibi ntu sasa kubwa atambula imba nazi kulomola Go, Otegede, era omukungu bagenda mukuma. Abantu ne banawera. Anti uli Egundi omukungu bamukuma. Bamuwo bukuma. Abacholi njagala acholi. Njagala tugende no no no. Nambe njagala tugende ku kintu kya RDC. President Museveni yavudeyo na alonda ba RDC. Nalabye muganda wange Udu Hussein. Yali awadde nsale sale. Adangam zabadde na kwabiri musa mungasa tegana gwae niba mukasuke yumbe omanyi ya dayagalo goba mchibuka oyimanyi kana nigire eno sakozi eno Uganda no wandi no bubamwa dobale abana bayina slogan eri weno Uganda Uganda waluwe ali agaba ababulizi benjiri ku ngudu nabo na ku makumi aga asatu neza adde zinagwayo ye yagenze Kakati Faruku bino njagala bikubulira mwai mu 7 takola nsobi. Era abadda mawulire sawa zino ngabali mukusanyuka anti wudu ba mutute. Mwe muine nsobi. Era mwe muine chichamu. Wudu emirime ja muleta mu Kampala yajimaliriza. Jiriwa. Ate abatembeyo chabala bakoko kubo. Bale mwa abatembe ibale mwa ne bajeni famusisi mu kibuga. Era gwe gwali omulimu ogwamanyi gwaletani Udu Hussein. Otegede yegukoze obalabako kakati Udu Hussein bamuleta kwa accomplishinga kye yamaliriza era mwa Museveni yamututte na mwa mission yendala gye yakoze eki yamututte era bwana agenda na amaliriza byamututteko nga muze walala era myaka egiye yakweka Udu Hussein nga ine ekifo ekisinga wakola ki wali kubanga kisoka kyali muvuka muto Oulira. Oulira. Chona chechiri. Na ye, nze, sagala nyo, omanyi wano mu Uganda tuli, tubere excited nyo kubuntu obutone nyo. Nebutu tuwala nyo, ama uri ya negabu kuba nyo, ne, buli omuna adda kwecho, simanya ate Udu, bamu je Kampala, bamu tute, simanya yumbe, sima, yuse yumbe. Yumbe. So, badna Uganda jagalaba focus nyo kusonge ziri, ezi tuwale guanga maso, kusingo obutu obutone obutu ina nyo makuli je butuwala. Robert, Robert Kambu. Eh, hey, babu baade chifo. Babamu wade charadi. Hey, kakati, era bino tuzze tubiyogera Faruku. Ekibiina kya NUP, kiina abantu bangi abakirimu. Nga, siba NUP. Mutegede, wabula nga balimu, beba ina bibakola ki, beba enonyeza. Era abamu nga ba agent ba mwai Museveni. Ompuliriza. So, bino biola bebiri wabu ntubiyogera simanya Faruku tebakera ku machama mu 7 nabawo akone example ne kugamba ono muchala Joyce Sebugwao bebamu we chifo tebakera ku machama mu 7 nakuwa mwa mu 7 okwe chifo ina kumala mukolerera for a long period of time assignment ya kuwa jitukiriza so ona abadde agent wa mu 7 nanga akole michi emirimo je so bwe yajimaze naji accomplishinga na musasula ne chifo cha RDC all right Debiko anje owanupo bamwade chibina bamwade echifo era ne mukuziika wa walukaga namulabye nga aline ne waiswa waiswa nga aline ebigambo bya mugamba musajja gwe era namala ne bamugamba situkawo ogende n'agenda musajja watu era naye n'agamba ekibiina kya mwenchi suddewo muli buyayayi kakati omanyi buli muntu aline ndowooza ye kwatu akulya maka ganjawulo era lwa bakulya mu nyumba olwo n'abakulya mu maka simanyi bo byawula Watu vya ula nwenja biku wa ulira. Mwami chagulanyi. Nga akuba kampeini ze. Wemba serabide nyo. Aina wea tu kangalu wanupu na agamba na ye ono. Wawa dipi wa muvume. Bwensonzeko. Sima nyoba mwami chagulanyi ono yali. Wanupu nga ya mute ikaya ajirachi ali yeyo. Wanukadaga.
Kamuli. Kamuli. Yamusabira kuburu. Zendo woza nti mwami Museveni asokola omuntu nga mukozi nga si muntu we. Namujayo amuomulimu. Ekyokubiri tugenda nnyo kuluzinga abantu betroza nti basobola okutukolera nga tugaa nti bali bankwe. Ekintu ekino kyongera kuba malamu amaanyi ate nga bandibadde bakozi. Kubanga essaawa ya leero buli anaavanga mu nnupu ne bamuwoomulimu nti awo yali mbega. Buli anaavanga ne bamuwoomulimu nti awo Yusuf yali mbega. Ekibuuzo kiri nti w'obanga olwanyisa omuntu Faruku ng'oyagala kumuggya mu buyinza nga gw'olwanyisa ali ntebe ng'ate gw'oli mbalala onasobola otya okukwatagana naye? Nze ndowooza nti ebyobufuzi bino abantu bano tobeera bakozi ba Museveni. Babeera ki? Babeera bakozi ng'abantu abalala. Anti nkubuuzizza nti oyo mwami Kyagulanyi gwe yalonda yali wa nnupu nga bamuteekayo ngaali bamukwekayo bukwesi. Kitegeeza mwami Kyagulanyi yali yamukweka mu movement nga mbega wa mukulu Kyagulanyi. Kyongamba nti patuliko ne nono musajja gundi Kifuma guba wa kadi kyogaa patuliko nono musajja asinga okubeera mukwano gwa mwami Kyagulanyi. Lwaki kadi bajiwa oli nono ne mukulu patuliko mbega wa Museveni okumuma kadi. Kakati njatunulira ebintu nga tetulina busungu eri bantu wabula nga twogera ekintu kyendowooza kyandibadde kituufu. Essaawa ya leero Faruku mwami Kyagulanyi yagamba ba MP abo bakansala bandi bonna abaalya mu meeting mu yali emagere eyo n'abagamba bino bye muzzeemu mu kitwale ntino supermarket tujugudde ojjudde ebintu emyaka emeka. Kiri gy'oli gwe okutunda ebintu byo nga tozzaamu muddu mu supermarket yo emyaka emirala emeka? Oye ayinza obutaddira ddala mukama we n'abanga si ntanya nnyo. Tewali amuganda kudda. Tewali muntu ali eyo nga musiru. Gwe siba okuyimirira mu matu n'amatuza ne bakulonda toba musiru. Kakati omwana ono nze namulabye mbadde simanyira era selected V yamunda ziragambo bamuwadde ogwa RDC. Ne mbuuza ekyo kibi naga nze simuyinaako mutawaana. Ayinza okuba nga gye yagenze agenda tukolera. Ayinza okuba nga tagenda tukolera. Kakati oyo tumuveeko mulumbu waddemu okumuteeka wawo ayagadde. Wudu ki ekimugobya? Abadde naye mission yagimaze. Tebamugobya bamuwadde ekifo kirala. Ki ekimukyusa? Anti omuntu yenna nga okera kwakyo n'ozaala abaana n'ogaana omwana nja asomere nabinoonya njagala asomere nabbingu. Kati mwami Museveni waddemba okukola enteekateeka ze nga wazaagala. Tewali amugaana. Mukulu Wudu ono lwakuba alina ekizibu kimu yajje ninvuge nakyogerako nga tulina nebagana tagenda kuwangaalawo oyo. Nakyogerako dda owange kyajjukira amagana tetasobola kuwangaalawo. Lwe yagoba lwe baali mu lukiiko n'agezaako okuyombagana n'omukulu Erias Lukwago. Nakyogera nebagana tagenda kuwangaalawo. Mwami Museveni ye muntu azannya ebyobufuzi ebiri smart. Ebiri smart. Era y'ensonga lwaki munnange weegendeza abantu bonna mwami Museveni bajja akulembera oba bakulietingawo munnange babeera baganda era nga banda yalina kalaama. Wano waliwo omukulu Kiwanda kakasa okuba nga omusajja oyo Muganda era yagala ku linnya lya Museveni erya jiniti erya nagala oyo mukulu ani yabula kakati mwami Kiwanda ojjukira lwali tugenda mu byamataka ono mukulu Mayinja minisitaani Mayinja ki? Mayanja yali aleese ebyettaka awo. Mwami Museveni kye yakola abaganda bano okubanga abakkakkanye yayita minisita Kasolo yatandika okwogera. Oyo Muganda azaalibwa Kyotera gwe yaleeta. Kakati mwami Museveni yakuleeta awo n'agamba nti bwe tubanga tugenda kuyingira mbalala wano neetaaga omuntu aweeka olulimi lwabye mbalala oli bakole ki? Bawulire. Era minisita Kasolo yajja ebyamatako kyabiwulira byaggwawo dda bikoze yajja okuzibikira ekiraka Muganda ayogera olulimi lwemuwulira. Bano bannyinaffe bola abajja bagujubanya ba gwe mbulyayo munyankolo mugwe gwolaba nga bakusasira bye bakola muŋŋambe
Nga bamulonze mbalala kati ya minister of finance nga munyankole ndumungambe era mulumba buchamani badije chogemba twali yo bayimba lejiti bali ye mbalala basista charity basista charity bali waliyo balabye ko mali zinsonge eno tugalewo nsonga ziri biri wudu kumuteka yumbe na Robert kasokere ku wudu gwe bagize wudu ono nakugamba Faruku twali awo kumutyogo ne nkugamba tagenda kuwangala kuwala DC tuwayo gerawo ne mwami mawa ne danka ne bayali ko bana ne baganti ayinzo kuwangala uyu twali tukubaganya birowozo bya fete yali no program ne tugamba nti kakute ku balokole agenda kola ki kuba tukirabye bulungi tukirabye bulungi nti abalokola abo ono yali awakana nga mugamba nti bali untouchable abalokole tebakwatwa ako tubazanyisa kakati watoto chache liyo mu town ejimanyi weli bulungi tandikira kuzi watoto ezo omanyima na nyinizo wauli yo mukuru nga yesi mema bega keyo nga gamba ndi musabire wakaku wakati nze nyina oba ya muita na bishop oba ni muyina mu family yange atusabisa okibulira oyo na yina ne church ontege de chenku gamba kakati ndoza je yakwato labayo kakati je yakwata okutuko gamanti abalokole abawadde omwezi nga tebali muchi nakula iliranga ntaka tonde ya ntonda ne kukataiza kuwangalawo wood anti omukazi ono ebyatu yani anywa bagenda omwana yambulira yali akola mu council ne bagenda state council ne minister yo nani nga basigobe nyumba zabalowoza nti ziri muki mu ntobazi agamwa makage yanyumiza gali abiri ge bagenda ko che yalaba ye yasimbula tebanda maliriza so wood kakati Chechamu gobeza. Udu. Nowa udu we. Teyamanya. Levo yewe inakoma. Nibia inakubukida. Udu ya loo za nti wabatu use wa guru nyo. Omanyi nenda kubu ulira Faruku. Omuntu waboba doso merabudo. Eh? Nemaale wakuza wali kuchibuye primary. Oinzo kugwa mama. Oinzo no utasoma. Okusia kusavise ziri eri ne ziri wano. Okay. Ochulira. Ah nkubulira mazima kati budda abadde King's College wudu. Namulabe akafufuka muji. Abana bamutambuza. Kakati. Sio ile. Kakati wudu no ba wudu kati yate agenda tegera chi government chekola chi. Anti government maloko koze sensonga yayo ebe nunji. Na yate ne kusigane ko. Maliriza ne chairo Robert. Robert bamwado bara DC. Nupu yafiridwa oba abadde mukozi wa NRM all along. Abalala baganga. Fe kibina echa Nupu. Kyagala nnyo abantu abakigattako. Era kya mugaso nnyo okufuna omuntu akikola ki? Akigatta. Omwami bamwado bara DC. Kitufu tuyinza kwa twafunye wokko kuddu. Mu Nupu. Na ye yabadde omwogezi wa Lwengo. Oba yabadde akulira obwogezi bwe bino bwe Masaka. Masaka. Aha. Kakati omwogezi oyo abadde wa amaanyi naye amaanyi ge okusinga nze nakyogera dda nti President Museveni tasobola kwapoyitinga muntu mangu. Ng'omuntu oyo tasoose mwegendereza oba mwetegereza. Abantu bonna President Museveni bazza poyitinga. Ero walabo ebisera bimu bajja ne kala za bwentufu. Era yatabuse n'agamba n'akabiina kamwe kabadde kabayaye. Okitegedde? Kakati okujja konzo omuntu omugwe bapoyitinga ne mwewunja. Era nakati nkyamuwe ekitiibwa. Omukyala sijo kisibugwawo. Museveni yamwapoyitinga akola mirimu gye. Walo mulide konga musuuta. Okay. Maliriza tumalirize bannaye. Kakati nze nga njogera mu nsonga z'abala DC. Ababiri. Oba abasatu bebakyusiza naye nja kusookera ku wudu. Wudu ono abantu abasinga badde ndowooza tebagoberera byabadde akola. Era nsanze oli ng'agamba baamuleeta minshoni kugimala naye nga kyayogera takitegeera. Wudu Museveni we yali akola Kampala ono yasooka ne yeeripa ku lukwaga emirundi n'emirundi n'amulemerera. N'agamba Kampala ono mukoze ntya n'aleetawo ba ED n'aleetawo minisita n'aleetawo baani. Kati abo bonna bonna ate wudu we yajja abadde abayingirira n'abazibikira nga wudu minisita w'ebiragiro birala wudu n'awaki ebirala ne bagenda mu katale k'owino
nga minister yavudde yatudde n'abate n'abantu abagamba batembe yitugenda bakola bwe butu newe muti wudu n'agenda n'akola ki wudu n'agenda ku police ya wali waguru ku CPS jamanyi nti DPC yaba n'obuvunanyizibwa obukwata obukola ku security wudu nge bibi nakoze eki olwokuba wudu alina kiri nti gani RDC aba mubaka wa parliament wa mubaka wa president iranga yeye labanga president wa Kampala kati Museveni je yakola abantu abata abo byagenda atekamu atade wa shakabanda atade muyuka wa atade wani na agenda ngabuli omwamu buza wudo ono byakola bichi yeyitachi bitufu kati buli omuna amweso ngaze wudo agenda tusula mchino wudo agenda tukola wani wudo wana akoze chibi nagamba bano bakubagana kwe kujawani wudu na agenda kati weduda kuche dini edini ya dayingirira echa abalokole abalokole benyini nyini basingo kuwagira mu 7 fetukola drive na iwala ya mu okulekanyiza wa drive bakusibira wombo simanyi olekanyiza abantu nayo mulokola ateka omuzindalo nayo gere nsine ekola chi neulira era wali wotu wali wanono mujego mu obaya yakupana wan ngali mukwate mboko mbwa kuba mulokole yali wali ne mugamba mulokole gwo walabanya ogenda funa problems singo onayo mujego yo bayali ani ne mugamba abalokole abalaba batambula ne baba ne bitabo ne bakola gwo munye bali achi osango mulokole nga bunako omuli omwafu ne mitwale ejeji etani tana abatambula obutambuzi ezo si sente ndono kitegeza java wali yakachi akalandira abadayingida abana bokukubo ani wudu ee era yagambye chamulumye abokukuwa badira kolachi bali bana abana abasabiriza street kid ee abale mwana chiwala ne bale mabuli omu project ya muntu obajitegede ali yena wudu yaleta amalala galige togera ko ndi omuntu ngofunya obukulembeze obe chintu chyo note kwa no chizanyisa buchi ukubye bichi binji na yayambidwa wudu na agenda eyo kubanga olibo agamba mbu wudu je yagenze eliyo waliyo ki omuntu waya taina musiripa nosanga omuntu nga ayinga okamera nga ndi wudu mission yajimaliriza banna Kampala temuchamuka lwaki nga tetuchamuka nga tugobera abaana baffe abatembeyi era ndowooza abantu abamu babeera awo naye nga balina ebintu ebirala ate n'abagobera mu tayimu y'obulumi bwe tudda ku musajja wa Nupu gwe baawadde obwa RDC tukirize mbadde nsaba bwe kiba kisoboka oludda oluvuganya tulutuma oludda olugaaya tugenda ugandi ab'oludda oluvuganya tubatuma oludda olugaaya kuba bo bali mu kugaaya gw'okimanyi nti abagenda okufuuka ba speaker ne vice bonna baali be FDC bonna baali be anite yava mu FDC oyo gundi oyo mulala oyo tayebwa awo FDC kati n'otekawo n'empuuga gamba opposition era oludda oluvuganya olaba bulule mu tukolera ebintu luba lukoze kikyamu kubanga lweri mu parliament bwetulira mpuuga yali akola n'anitewa eno mu FDC nga bali kuwoko tuwaka era bali wamu bati kyembagamba nti tubatuma abaoludda olugaaya tuve okubagamba nti baoludda lukola ki luvuganya kati ate oli omanyi we tuba twogala aba ayagala enkulaakulana kati David Komuuye bidongo lwabigula natandika okupanga n'agenda n'akola era olaba kati obwonga ateesa ategeera enjala tekyamuluma akati bw'ogenda abooludda bano oluvuganya amala ebbanga ddene nnyo ng'ali myobufuzi naye ng'alaba tebikyukakyuka nga tebayingira mu buyinza kugaaya ng'alaba obuyinza buli tebakola ki tebabuyingiramu n'agamba kakati Museveni waba mpadde ekifo gye nina okgenda bantu bawano bonna baagala kugaaya kwakati olaba Nupu ekibiina bwe kyajja bampuuga bonna we beeyiwa eri bamanya bagenda kugwa naye ani abasigaza ku kugaaya yekyagulanyi tulina kumubeerako kuba kyagulanyi ono we n'amubeerako era babawiranga omwana yalikama si amasannyalaze kati bannayuganda baava ku kununula eggwanga anoonya wa waliira Duncan maliriza Faluku wudu kyekyamugobeza wudu yali mutegera nti Kampala eno eringanga kizimbe yabiwayi buli mu gavumenti eno buli omu alina kyaddukanya mu gavumenti ya Museveni Kampala buli omu alina ekiwayi kye kyakola ki ojja kusanga bw'ogoba abatembeyi oyo onyigiriza omu kubali mu gavumenti ojja kusanga bw'ogoba abana abasabiriza oyina gw'okutte
Wudu yalemwa okolagana ne banne abali mu kibuga nga ye banne bonna ayagala obbalagana ne ba minister bako nga ayagala obbalagana nti wakabi asinga okitegeera ate kitasoboka mu Kampala nti gobokera ku makya noga nti ngenda goba batembe ino bagoba ne bakusaka siso naga abagobye nti fadi batuleme goloza bayinza balemera kinti wudu bweyazze bweyajja aina kiki amanchi yakola okugoba batembe tewali nawala bali bakisobola okitegeera neziri ziba projekti z'abantu. Olira kati nze wenategera nti wudu agenze tagana kusika kanyeba mu kibuga kugamba nti banaye abalokole bagenda vaku ku era abamanyi n'omukulu nti omukulu amukyalo omukulu yagamba nti ha chote mukigeza abamaleke batamuze ensonga za ngazi zino kola ki au wategera nti wudu agenze omukyalo yavaye nagamba mubaleke batamuze ensonga za ngazi zikola ki awo ne manya nti agenze bwajja buli bwabadde ayogera ne banne abadde tatesa nga na banne wabula badde alagira bulagizi bane za boda boda abadde azitwala era ba boda boda omwezi ogujja wete bagusuka okuba mu kibuga okubanga bavudde mu kibuga ne amanyi nanyi ne boda boda ne boda boda ezo wudu kyera bidde muli mwezi atugende muli mwezi aba police ezo sizabu muli mwezi aba police muli mwezi aba umukuru kayula ina boda boda nga basinga boda boda nyingi ne kitata mungana wono oshitegera ngabe basinga kati kwa udo jene ngalabi ye kumenya otule mchibuko kame mungenda goba boda boda right. Omuto kuluma mbazi ngangenze kumusajja wa nupo ya lidi goba wado wala disi mugana wange chino nchigamba lwale yo ita tuja chukuda mtu chogere ko nupo teina babaka bayo badala era babaka ba nupo abadala tuja bala bidi abiri mukaga bidi abiri mukaga nupo jakuwe mazo kweteleza. Ngeresa wabaka abatufu. Guno mwaka tulimu. Guno mwaka chine tisanja taina wabaka. Ya. Yeah. Ajagala ulirata ya gala alikeyo. Walala mkomenti mfumenga ya mwagala. Nemba gambe chintu chimu. Nupo sawa zinu taina wabaka. Elabi inji bichi abagu wako. Manjiro achinga abu entyo. Mm-hmm. Faruko mwana sawa zinu. Gola wago gambe ya lide. Kade yo jaina ya jugula. Ompolila. Mwenye sogera byanjwa njwa kwanza nina mkwano kwa ya gula kadi. Na soka na wawe milioni satu ni wajamu singa kwa na wawe kumi. Tebaji mwanesa tewazi sesimu. Ombila chan kugamba. Nti mchoche chi. Nti sawa zino mwana wa kansa ya kuwa milioni kumi. Baba mwita anono mugati. Tasa wala tula wansi. Aino kuduka anonechi. Edo mkulu wedu wakano ya wagama nsene zina samu njinji ya wagama na samu milioni hebi. Biage enda. Ombulida. Sawa zino. Bali mukununua seneza kubanga bazikola ki ngazidda yato subira yo mwana wa nupo itsentino kuba nupo kuluno tetwalonda mbu tulonze busobozi aha nupo kuluno twalonda nga tulonda muyaguze ferikatutiki ngambulera etambule kolechi naye biri abiri mukaga omukulembeze Robert Chagula njeja kuba tudde wansi ne laptop ye asunsuraga menti ono emutufu ono siye mtofu. Ngasiyo na yachia nyanzo kubuza abu zambu. Anaya inawe sente. Eno kada jituwale. Sawa zinu tukiriziga nye. Yeah, I love, I love. Sawa zinu tukiriziga nye. Inti noob. Erimu kusenge ja. Batufu. Batufu. Tekenda kuda mukolans. Mbamu gamba kazibwe tuwa kuba tuwa tomera. Eh. Next 2026 akomewa. Kati mukola kasenge jia. Kati omanyi chiba chiri unji nyomu ntandi kuwa nolaba. Kasawa zino. Kati ntandi kuwe vila moku tomera. Aha. Kachia kwa nyatula kuuntebe ye. Natula na ganti. Gundi tuwa kola losi. Negundi tuwa kola losi. Negundi tuwa kola losi. Mm. Na bidi ya bidi mukaga. Batuka ndo kulo. Ndo binami natumuja bida. Olina bidi abiri mukaga ensonga zija kutambulanga nambulu kufu arafa webale nyowe bali dala tukwatagane next time.